mwebale kwekuumira ku mukutu oga Ugandan Lifestyle. Amannya nze Sega wa Morishidi. Sega wa Morishidi. Mbagala nnyo ena gye musinziira okubanga mugoberera. Kyemukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kati kaakati ebyewunyisa tebiggwayo mu nsi. Naye ate era abakungubazi bakoze olutalo mu kuziika. Tojja muziika, nja muziika. Yita ku 07096852. Enamba gy'osobola okuyitako gwe wenna wenna omwami ng'amaanyi matono mu kisenge. Kitakuwa enamba tujja kusobola ddala okufunira eddagala erikujjanjaba system. Osobola okuba ng'obeerera ddala bulungi oleme okubeera luyongoyongo mu makaago. Kati kaakati abafumbo baneeno babadde bawangaalira mu bitundu by'eyo ennaggulu. Era ng'omukyala abadde musabi nnyo awo mu church eya Full Gospel. Abagimanyi ndowooza mugimanyi. Kati nno bambi yasobodde okuba ng'ava mu bulamu bw'ensi era ng'amannya ge ye Maureen Aporot. Maureen bambi yafudde n'ava mu bulamu bw'ensi. Kati ba John Gawani nonno ono n'asalawo okumuziika ku saidi eyeewaabwe. Ng'ebijja kwa muziika abamanyi goalkeeper yali goalkeeper w'eggwanga erya Uganda oba ttiimu y'eggwanga erya Uganda Adam Wenga abamumanyi ekyo ekijja kweyaziikibwa nono kwe bamuziise. Kale waneeno abakungubazi okuva ennaggulu ne ku kkanisa bazze okumuziikirako mukyala we. Era waneeno abakungubazi okuva ku saidi y'omukyala nabo basobodde okubanga beesitula ne bagamba nti temusobola kuziika waneeno muganda waffe oba muntu waffe nga fetteeso tulina ettaka ddene. Wano mumuziise mu luguudo saawa yonna basobola okumusengulawo. Era waneeno Patrick Isabirye ononono avunaanyizibwa ku nkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo yasobodde okujja n'atawuluza enkaayana n'abagamba wano waali ali safe. Tebagenda kubanga bamusengulawo era tali mu luguudo. Agenda kubeerawo obulamu bwe obusigalidde mu ttaka. Yes, omuntu waafa era naye asigala mulamu kuba omwoyo gwe gubeerawo. Omugamba waneeno ajja kubeerawo temubaamu na kutya temweraliikirira mubeere bagumu. Newankubadde nti era abakungubazi babadde ekyo tebannakikakasa bulungi nnyo nga bagamba nedda. Twali badde tugenda n'omuntu waffe lwaki mumuwagika waneeno nga feeri tulina gye tusobola omutwala. Nonno ono aziikiddwa saidi zeeyo ekiteredde mu division ey'erugazi. Kansubire nti mumanyiiyo kiteredde mu division ey'erugazi yaziikiddwa. Bambi enkaayana bwezo ezibadde nonno sala bisinga abantu bakaayanira nnyo abagenzi. Omuntu asobola okubeerawo ng'abadde mulamu naye nga teri n'omu amulowoozaako ne waabadde mu ddwaliro nga tewali n'omu amulowoozaako kyokka waava mu bulamu bw'ensi ate ne balaga nti nno mayiti ye bagyetaagira ddala okugitwala ku bijja bya bajjajjaabe. Omukyala bw'oba wamuwasa mpeta obanga baaba woowa bw'oba omukkiriziganyiza bw'ofa oba bw'afa akkirizibwa okuziikibwa ku kijja kyewammwe nga mukkiriziganyiza. Waliwo okubanga siru aba wasa empeta n'ebirala naye ng'omukyala tajja kukkiriza ajja kugamba nedda nze ati sikoba nzizeeyo ewaffe. Naye wekibanga mwagattibwa mpeta baamukuwa mu butongole kyekigaana ne munnange obulamu bw'ensi nga bumanyi saawa zino eno abantu obufumbo bayingira bwakawundoka ku byeddinisa ate ndowooza abantu batya nnyo emizimu. Oli abeerawo n'agamba singa omuntu ono tetumuziika ku kijja waffe
ayinza okujja n'atutuga, ayinza okujja n'atuloosa. Kale waluwera abalina eyenzikiriza gyotayinza wakanya. Olinga agamba omuntu kamutwale ku kijja kyabajjajjaabe asobole okubanga awummulira eyo dhani okumuleka eno ate okutuloosa n'okututuga nti tumuze gye tulina okumuteeka. Kale nze Ssegawa Murshid kalukwatagana olundi.